Pastor Aloysius Bugingo ne Susan Makula ensonga zaabwe tezinagwa. Esawa zino wenjogerera koti ebawandikidde baluwa. Ebaluwa eno koti gyebawandikidde ebayise basobole kubanga balabikako mu koti. Ensonga zaabwe tezinagwa. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG naye tukugamba soko subscribing onyigene ku kadeka notification osobole kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports mwena amaze ku subscribing mwebale nnyo. Ensonga za Pastor Bugingo ne Susan Makula zikyalanda. Ibya wete binagwera na kugama antikano ka filmu ka butundu, tetuma nyoba filmu star, anasobolo kuona. Ba filmu star tuina Pastor Bugingo, Susan Makula ne Ted Bugingo. Na ye esonga za wezita buse, esawa zinuwenjo gerira, koti ewandikide Pastor Bugingo ne Susan Makula, ebaluwa. Ebaluwa nji baba wandikide, baba ita mkoti basobolo kuwanga bala abika kwa mkoti olunaku olwenja. Na kugama anti koti, yateka we nakuzo mwezi abiri mulumu bano basobola kubanga balabika ko mukoti era olunako lwenja zija kubera enakuzo mwezi abiri mulumu era yesonga lwaki koti ewandikide Pastor Bugingo ne Susan Makula nga baba yita basobola kubanga balabika ko mukoti olunako lwenja tebagala tebagamenti tebategedde era yesonga lwaki koti bawandikide baluwa nga baba tegeza nti olunako lwenja baino kwetegeka bagende basobola kubanga balabika ko mukoti basobola kubanga bewoza ku kusonga zawe zibagama nti bo tebamanyi ku bigambo ebigambi wanti bakola emikolo jo kwanjula oba traditional marriage kuba Pastor Bugingo yavayo na gama ntiye takolanga ko mikolo ne Susan Makula kenyini naye yasinzira wali ku Soul TV naye na gama ntiye ne Pastor Bugingo tebakolanga ko mikolo ja kwanjula so olunako lwenja koti ebayise basobola kubanga balabika ko mu koti ensonga zabwe zikyagenda mu maso esawa zino wenjogerera UCC Uganda Communications Commission yasobola kuleta evidence oba yasobola kuleta katambi akalaga nti Pastor Bugingo ne Susan Makula bakola emikolo jo kwanjula enaku zo mwezi musanvu omwezi gwa December omwaka 2022 mugumu UCC akatambi yakafuna so simanyoba Pastor Bugingo ne Susan Makula bagena kwewoza ko batya ngo bujulizo bulaga video footage weziri ezibalumiriza nti bano bakola emikolo wadde bubagama nti bakola ngako mikolo jo kwanjula so embera sofa wetu wechari na inga bano olunako lwenja bagenda kuwa balabika ko mukoti updates zonna ngenda kuanza kutusa kwa no The Buzz UG era nakugama nti songa za Pastor Bugingo tugenda zigoberera mpaka ku last mpaka ku end era amaula malagali ku ground galaga nti state yandiba yamazo kuediza omusango gwa Pastor Bugingo wadde lawyer malema bidizi agamanti echo techina kolibwa naye amaula gali ku ground galaga nti state emazo kwediza omusango gwa Pastor Bugingo bagamanti lawyer malema bidizi obujulizi walina tebumala era yesonga lwaki bamujeko omusango state nesobola kubanga ngegwediza naye sofa ekigenda mu maso checho nako lwenja enakuzo meza abiri mulumu bagenda kuba balabika ko mukoti katulinde tulabe kinagenda maso updates zo nangenda kubanzi kutusa ko ku The Buzz UG mwina abali ku The Buzz UG mwebale nyo namwe abatanda ku subscribing asi ngenda bajikizani mu subscribing munyigene ku kadeka notification.